omusajja ono tugenda kumuleka eno ate nga yewaabo. Mazima kuba kuguma nnyo ku bigambo bya Njuki ono okubeera nga olwaleero tulaba kisiikirize. Nakayanako naye ayagala okunyingiza mu lukiiko lw'abazzukulu ba Buganda. Ne mugamba mmwe mulipootinga wa ng'abazzukulu ba Buganda. Naŋŋamba gwe tomanyi bye twogera. Ne mugamba bimbuulire mbitegeere. Mulipootinga wa Kabaka wa Bataka? Ansa teyaginziramu. Naye na guno gwako abadde ateekateeka ginziramu. Taginzize. Ku lunaku olw'Essande, ennaku z'omwezi oba zibadde 12 olw'Essande, amazima gali nti yalemererwa okudda eka ewuwe nga mulwadde, naye nga avudde mu ddwaliro. Era amavulire ne gantuukako omuwandiisi wange n'aŋŋamba omukulu alemereddwa okudda eka. Ne mugamba tukole tutya, mufune emmotoka awo bamutwale eka. Naga bw'anadda eka akisazeewo naga akaasule wano, naye ng'agenda kusula ku ofiisi. Amaanyi awulira gakola ki? Amukendeedde. Ku makya twakeera Nawankya ku Sande ne tumutwala mu ddwaliro. Baba bagenda mu ddwaliro ne bafunamukko okutaataagana. Nezzamu n'enkubira yali amutwala, mutuuse mu ddwaliro aga nti yabadde asazeewo tumutwaleka. Kyenva mumugamba mumugambe bw'abanga tagenze mu ddwaliro wano takomawo. Ekyo ekigambo nakyogera. Bwe yawulira baali bantadde ku lawudi, kyava abagamba oyo kayogedde tugende. Bagenda mu ddwaliro ku Sande, omusawo yali waffe n'eddwaliro nga lyaffe. Era omusawo n'amuwera okambenga n'amujjanjaba n'atuzzaamu amaanyi. N'abeera olw'Essande olwo, olw'Emmande, olw'Okubiri. Ku Lwokusatu n'atutegeeza nti tusiibuddwa, era omukulu abadde wano abadde amulondoola nnyo nga ffenna gwe twateekawo yatubuulira ebiriyo. Ku Lwokusatu batuteekateeka okugenda okumusisinkana mu ddwaliro nga n'omusawo twogera naye ku ssimu n'aga nti batusiibudde. Era bwe bamusiibula teyaddaka, yagenda bugenzi wa mwannyina Emityana. Ku Lwokuna saawa ng'emu kitundu n'ankubira n'aŋŋamba nti famire yasazeewo kange nezijanjabweko ewa sisita wange, mbeereko naye ali mu tawuni Emityana. Era nja kuba bulungi, era wano wenjogera twasuze wano kwanza amawulire twagawulidde era yatukoze bulungi, yeebale. Ne mugaa sisita wali nsobola okwogerako naye kyavaga taliiwo, alina ebimusumbiyeemu, naye nja kuba bulungi. Wabula gamba mukama wange enteekateeka nga bwe yasaliddwawo sisobodde kwogera naye. Yabadde ategeeza mukama wange omutaka wa Lusimbi, kubanga Olusimbi abadde mukwano gwe nnyo. Olw'okuba abataka abo tebaziika yandibaddewo, naye abadde mukwano gwe nnyo nnyo nga yekka bw'awulira, era bw'amugamba ekigambo taddamu. Olwo Olwokuna ne luyita. Olwokutaano ne munoonyako akawungeezi ekiro n'atakwata. Olwokutaano n'addamu n'ankubira n'amubuuza embeera eri etya. Nanga ndi bulungi, nfunye ne ku maanyi, naye mpulira empewo mu lubuto. Onzo nti ye musawo eddagala lyakuwadde tindimirira mu biseera nga bwe yagambye. Era naye yatusuubiza okujja tukyekingako. Onze kale ku Lwomukaaga essimu teyasiiba. Ku Lwomukaaga n'ankubira netujja mutwogera ebintu bimu, naye nga ebigambo bibiri aŋŋamba mukama wange ali atya, wamubuulidde nga kyokka kyannumiriza. Oze namubuulidde tena mutawaana. Era ku Sande ateekateeka okujja n'abataka 4
bakyali ekimaze okwogerwa bajje bakulabeko eyo gyoli Emityana. Nangamba bajja ku Sande nti ye nangamba ye mbuulira mangu neneteekateeka konza simu ogijjako naye girekeeko tugikuba baagala okwogerako naawe ti angijjako lwa nsonga obubaka bwange bonna nja buyisa mu ggwe ensonga lwaki njijjako ofekale ku Sande simu teyabaddeko abakulu ne banga atwagalaga ne mbaga naye gye tulaga esimu nga teriiko ate tulina emu yokka oba kiki ne tulindamu naye kale tukole enteekateeka ne bandagira kola enteekateeka tulabe ng'omufuna twagala genda mulaba omutaka Kyeyune mutaka wa Lusimbi Kasujja ne Katikkiro oyo yabadde kwali ow'Ensenene ne mutaka Muteesasi. Amazima genyi ku Sande esimu yonna teyasiba ku Mande ne tunoonya omusajja ku Mande amazima omusajja yatuuze ate nze nengana nengulira ekirwadde ekyamaaba neneewuunya nannyo ekirwadde nkingwamu mu ddakiika okuva ku ssaawa emu paka ssaawa 8 ez'akawungeezi nga sinzayenze mpulira siri bulungi kumbe kyeru nakitegedde bamaze kumbika ziba budde ne buziba tuli awo twemumuunya bakolagana betukola nabo bonna ku ofiisi ffenna nga ffenna tumunoonya simu tegaliiko Lwokubiri zaade ziwera essaawa emu n'ekitundu amawulire ne gantuukako eyo nabadde ne batugamba nti mubirwafu napaakinze ebbali ekirisu tumale okuyitawo gampuliranga firi naye nenzijukira nti ate Mukama naye atwala balungi nkakasa naawe olina omubi gw'omanyi Katonda agwaganya okutwala asokere nemwe naye abalungi bakola ki munnange nno gwoddako gwokola ki teweeyisiza bubi ku bantu eno ensi tugirinamu kaseera buki abakulu bali ebigambo byabwe tuliyimirirako nnyo era twewuunya omuntu eyisiza obubi ku bantu bino bye tujja tulaba nga tuziika bannaffe tukola ki tukungubaga kituwa kyakuyiga kiki kye tugenda okudda kuweeyisa otya abantu balitindiza lugendo n'okuleka ebintu byabwe n'ebiki ebikoleddwa ku lwamubiri ebigambo ebibogedde sinza kubiddamu ebbanga lye tubadde nali eddene naye amazima mubiru makoddomi wange kubanga nze ate empasa baki bammamba era nga buli dakiika eko kazintwalako nemugabo n'ojja kuwaza gwemuko biki gwebitu nga bwe tubitusaaba naye bwe tubanga kati bamuzinga wali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mukama Katonda gye twava ate gye tulina okukola ki okudda. Mukama Katonda amusasi amuwa ekitangaala eky'olubeerera. Amiina.